Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga alabudde abantu abeegumbulidde okwosa obubi emikutu emigatta abantu n'ebyuma bikalimagezi oluvannyuma lw'eddoboozi eriteeberezebwa okuba ery'omubaka w'e Kasanda Simeon Nsubuga okufirimizibwa ng'atiisatiisa omuntu eyategeerekese nga Sonko. Sonko oyagala okubeera omulamu n'okukuza abaana bo va ku muntu gwe bayita Simeon Nsubuga. Tugamba nti sikugambye bino babiyita kufa na kuwona. Nkubulidde emisana ng'enseeraba. Enkola ey'okutiisatiisa buli munnayuganda oba omuntu yenna oba maaso ku maaso oba ng'oyitira mu byuma bino bikalimagezi n'amasimu, egyo gyonna gibeera misango egy'okutiisatiisa obulamu bw'omuntu era gibeera misango gya kinnaggomola. Era awo omukulu IGP we yaviiriddeyo n'alyoka alagira nti fayiro eno eggulwewo. Enanga agambye nti ssaabaduumizi wa poliisi Martin Zokotho Ochola yalagidde poliisi okunoonyereza ku ddoboozi lino mbagirawo era n'akakasibwa nti eyalikute ajja kukolebwako ng'amateeka bwe galagira. Kekenneenya obulungi mu ngeri y'ekikugu okufuna amaloboozi agali emabega ate we gaba nti ga mwami Honorable Simeon Nsubuga ate naye atunnyonnyole. Okusinziira ku Enanga, akakiiko akakulemberwa Dr. Engineer Namuli Rachel akanoonyereza ku kyaviirako omuliro ogwayokya Ivory Tower e Makerere kaluddewo okufulumya alipoota kubanga yali esuubirwa ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno. Naye nakati tennaba kufuluma, so tukyalindiridde. Poliisi era enoonyereza ku muyimbi Bugembe Mark amanyiddwa ennyo nga Butcherman oluvannyuma lw'okulabikira mu katambi ng'akuba muyimbi Munejjera Frederick amanyiddwa ennyo nga Rocky Giant emigoba nte ate bagenze okujja ku Rocky Giant statement naye n'agaana okugibawa olw'embeera gy'alimu oluvannyuma lw'okumusanga ng'alabika akubiddwa ebiragalalagala. Twasobodde okutuukirira Gira Frederick oba Rocky Giant nga tuyita mu muganda gwe bayita Auma Robert. Twamusanze mu kitundu ky'Ekuleekaana ku kyalo ky'Ekuleekaana okusalama road ewa mukwano gwe gwe bayita Emma. Naye n'embeera gye yabaddemu ng'olaba nti tali yekka, yadde tali mu mbeera nnungi esobola kuwa statement nnungi, era mu kugezaako okumunnyonnyola ebyali mu katambi n'okukubibwa nga yalaga nti fenga poliisi ensonga z'abarasita mu ghetto tuzaagaza ki. Enanga alabudde abakyala abatambula amatumbi budde oluvannyuma lw'okusanga omulambo gw'omuwala ku luguudo lwa Northern Bypass okumpi ne sewage plant y'omu Lubigi eyatuusiddwako ogw'obuliisamaanyi n'oluvannyuma anattibwa. Kiddiridde omulambo gw'omukyala ateebereza okubeerawo emyaka 26 gwe twasanze nga gusuuliddwa ku Northern Bypass wali opposite ne Lubigi sewage plant eyo ya National Water weri. Ze Ismail Nsubuga ku lwa Bukedde TV.